Museveni kati uliriza chiri enakasere chagunde ku Museveni. Museveni enaku sino mubadde mumulaba. Mubadde mumulaba ngo mukono ogumu guno wasoka guno mugulabo gwa ddyo bogwegendereza gwa bulaka nnyo omukono gwayo eri Museveni. Guno bwe guti omukono gwe gwa bulaka. Era omukono gwa Museveni ogwe side eno lwaki gwa bulaka? Ekirwadde kyamulumba musajja wattu ne kimuluma era ne mukalulwawo ne batula ne bagamba Muzeyi Muzeyi nga okuva lwe yabba entebe namugamba ne mulabula Museveni nti wogeza n'okakwatamu ekiddako tombuulira because Bobi Wine nga tannajja wano emisimu gya bajjajjaffe na buli kimu byamuliko. Era Robert Kyagulanyi Ssentamu bajjajjaffe ne bakkiriza nti alina okulembera ensi ki Uganda. Museveni babadde balya mmere, batudde, bali waka, basanyuka bala amawulire, ate otafira ayogedde bino muganda wange omusota gye gwavudde. Omusota, omusota, ono Kyagulanyi banageze mumanyi. Omusajja bawulira nga amuyise mitembo. Omusota o Museveni atudde ne mukyala we bali awo bali mukulya emmere balya muganda wange mu State House tewali gundi tewali oba muddu mu State House tewali ntobabiki omusota gwajjidde mu kifaananyi kyengendo bagamba omuzeyi yabuuse mukyala we n'abuuka n'agamba kiki ne kujitula mu entebe gyavuddemu gwatudde mu ntebe eri gyabadde atuddemu ne kugira kuti your day is a number D, your day is a number D, ashagalo luzungu olutegera your day is a number D nti ennaku zo ziba lwa bubazi. Bobi Wine basipirian gye baalaga tebatudde muzata tatudde lwaki kize after nakubiri ngedwa ya muzate wedi ewo musota guli nazo kwanga ulira abambagenda chita katemba kubanga bote babitegera omusota gwaze omusota uliri za bulungi Muzeyi Museveni ye fulanti tatya wenda tiridatya hey mama nyabu jene chechichino hey. Please, bring. Manangu, chichichino. Ani. Kansi che. Walo drone yabadde ze ulire mbozi bijjamu okusaaga bajjajja gambye rite batudde eno mulwana tulwana neno basindika Ojjakwewunya agenda nasaba obuyinza temulowooza baganda bange gulije waliwo ogwasooka ne gumulumba nabalaga ka video yali eno abasajja ne babuuka mu bbanga nagawo wachana ni wote namga Muzeyi guno teguseka guno gwaze gwambadde kakwofiira kati kavuddewa kakwofiira Kyagulanyi ono yandibafuuka yazze n'abaga omusota ne gutabuka jeneti kata Buganda wange Muzeyi agenda okutunula omusota nga gufaanana omukono gwe guno gweno ogwagira ng'omuko omusota gufaanana omukono gwe ogwe saidi eno kati nkubulira Museveni omusota bwe gwamaze okujja kambalage omanyi ebyange bya evidence nze mina senafu nabaga Bobi Wine si wa bulijjo oyo musajja si wa bulijjo some of you mulowooza Kyagulanyi wa bulijjo sharing a message kubanga I've been telling you these things ono Kyagulanyi walwa byalanga kati nga tubiraba ono agenda kulembera Uganda ulira owe mengena balaga ne munange bobo otyo musota baku video
Kubanga obo nakulota guno gwabadde gwambadde kakofiira. Era njagala okugamba gwe mukwano gwange. Entebe bajjajja baagimujjako dda. Saabasumba lwanga yagimujjako dda. Buli kimu baagimujjako dda. Ye amanyi ekiriwo. Wuliriza. Museveni olaba yatidde omusota guno. Enkeera yayitiddewo bannaddiini. Enkeera bannaddiini temwabalabye mu State House. Temwabalabye yabayitiddewo. N'agamba nalabye abakatuliki kasiba nti Speaker General Kampala yabakiikiridde. Nendabayo mubajje n'abagamba we need to pray. Ku olwo meeting yagitegese nga wegwazze nabaga please. Let us go. There is something which I want to put. Ngatyo chogera. Ntyo musajja waka kofira. Iya jide musota. Ntyo musajja waka kofira. Gambia temwalabye bannaddiini. Bannaddiini temwabalabye. Omanyize mbaga baganda bange bajjajja banyivu. Temuluuza nti bano abantu bwe batta bwe batuukewo beebaka bwebasa. No, the dead are not dead. Ekyo mukimanyi. Kati wuliriza. Yoweri Museveni ya bibyo nabi beirawu. Omusota guze. Badu se. Kakati. Enakwe mabegawu. Omukono gwe guno. Ainechi lwadde cha kansa. Erane bwa omutunuli ya bigere bibyo na. Embera yobula mubye. Enakwaza. Museveni. Bamu wa ultimatum. Eyobula mubwe. Aba sawo ne bamugamba. Kati gwesebo. Liake bibyo. Kubanga ne bona alwana otya atenga tayagala kubalaga nti aidde tayagala kubalaga nti anafuye na yamusei bi esawa sino wenjokerera kati njagalo ulirize Museveni mumulaba enako ezo mwamulaba nga Jose Kamilioni agenze ukambalage tayagala musemberera era tasobola kujjako mask. What is behind kati mugandu wawe manyize nalinganyo byogera mu 7 7 nalinganyo kuogera ebintu bino ne katika migamba abantu ebikwatagana ku bulamu gwo bane Uganda bakutegere o manyi you people you are joking with mumira sana I'm not wa bulijjo kati nja mulabe bulunji era njagala wo mutima omunafu ove ku video kubanga mugenda kwewunyensi Yoweri Kaguta mu 7 ekiri ku bulwadde bwe. Era saba mwebase kyagulanyi Robert Center. Ne bajjajja ba Uganda gye batudde tebeebase. Kubanga genfu na wanagajja mu intero. Hey, mwiza n'okulinda ebya 2 mu mukaaga. Omusajja na askam. Kale kambalage wa. Naye omutima omunafu giveeko. Owomutima omunafu giveeko era njaga.